Okay, yiyo ngitaddeyo. Eh, yiyo ngitaddeyo. Ndabyeko wali eri anti eno essimu entunuddemu bwe nti mba siraba comment, naye ndabyeko wali ezisoose nti volume oba ebadde yange oba ya ssimu simanyi, naye nga owulira bintu bye tulikodinze leero. Kati waliwo olutalo leero olubaddewo mu luwulire, olukwe lubadde lupange, batugambye twebeereremu. Muwulire abasirikale bwe batandise nga batunoonya we tubadde. Omusirikale oyo mukulu afande, leka tugitwale ku poliisi. Omuvubuka ayogera bubi, tamanyi musango gwakoze. Nedda afande. Oli luddawa gwe? Oli luddawa? Mukulu, nina wendi wano, akakuuma kaleeta kagenda teeka kifaananyi ku TV, bagenda kugaba mawulire. Owulira waliwo omwami tukimye mawulire kabakulagirire. Muwulira omupango we gutandise. Mbuulira wooli nzije n'ono omusibe gwe bakutte leero, olunaku we lubadde. Bakulage simanyi nawo tuli bannamawulire. Mukama wange sebo taata, mu kusooka tusooka kwetondera, tuli bannamawulire. Mashini gya ddala etebadde genda kanyuga kifaananyi live, naye tuli bantu ffenna, tetuli bannayuganda. Okay, listen, listen to me, listen to me. Tubadde tusaba oba osobola okujja wano mu Texas katawuni kali. Anti wuliriza, mpulirizaako. Mbadde nsaba oba osobola ojje tusisinkane wano, waki tukufunireyo kasoda bambi omuleke tusobole okuba nga tuweereza ekifaananyi. Anti muli luddawa? Muli luddawa? Tujjaawo kyenjagala. Tuli wano mu katawuni kabayita Texas. Kati katujje mu Texas awo. All right. Okay, you see. Bannayuganda mubeereeko nnyo, mubeereeko nnyo bannayuganda, ekigenda mu maaso. Just take me as you want. Owulira embeera. Simanyi lwaki afande mutuyisanga bubi. Cause oli ategedde nti muli bannamawulire, kati bwowulira agamba kati bali mututeekayo live, kitegeeza ba tebagenda kujja. Anti kati tulina obakwakira obodobo style. Anti kirabodobo style kyo oli mu kkomera. Kitwala oli mu kkomera. Kati anti tugenda kugendayo fembi sama. Jjukira gye tubalagiridde si gye tuli. Kati tugende then tutumeyo butumi bantu. Ah, ah. Twegende, tetulina musango, tukoze musango ki? Gwagenda. Tugendeyo n'omutwalo, tujja kuba bajja kukkiriza, simple. Watya nga kapange kakodde bagenda tukima? Bali bagenda bakima, kyoga babadde ku program, bali badde bakwata board. Okay, tugende, tugende tutaase omuntu ono, tusabire. Kati leeta enkofiira. Ah, luno olurobodobo style. Uganda tugenda gitwala kati mu ludobodobo style, kuba omuntu engeri gyakwata piki ate n'agamba oliridda wanzijaawo. Museveni, tuddiza obululu bwaffe. Bannayuganda, tulina omwana wa boda gwe bakutte wano gwe twagala okujja ku poliisi. Story gyetandikidde mugiwulidde, ne twagala mulabe poliisi y'e Uganda, poliisi y'e Uganda. Wangi baaba. Omulenzi bamutadde. Omulenzi anti bangaye bamukutte. Bamaze ne bamutta? Tebannamutta, waliwo we bagambye tubasisinkane, we tuli ogenda kati. Okitegedde? Guvuga emmotoka opaakinga awo mu maaso awo mu katawuni, tumale obifuna tuveewo tugende. Ntaddemu press. Eh? Ntaddemu press. Eh, press jacket. Okay. Ey'amawulire. Kale. A journalist. Okay. No, right. Nedda samulaba obusajja, omusajja agambye tusisinkana, wabanga ddala wa poliisi ekiro bwe batyo bwe bakola aba booda. Kati nawo tumufunye. Eno audio ndigisetinga, bajja giwulira, bwe tofaayo. Is on another line. Please wait. The Airtel customer you're calling is on another line. Please wait. Ali ku layini ndala. Yeseba, muliriddawa? Ndiwala nnyo ate bankutte, so that nina sooka omaliriza poliisi. Anti ndi tuli kuvuga tujja awo, tuli kuvuga mmotoka tujja ku poliisi, mutulagirire we muli. Oh, no, tuli wa omanyi we bayita ku Texas. Texas ya. Mu tawuni. Anti nze abadde nze abadde atumizza ebintu n'oŋŋamba bakukutte. Aha, kati mutugambye tujje ku Texas. Anti anti we tuli. Eh, katuli wabweru wa Texas era boda ziriwo bbiri n'abasirikale. Okay. Sebo. Wangi boss. Sebo. Sebo taata. Mungambye? Yes sebo. Agala extension gyagala delivery nga mulina emirimu gye mukola kati ono leka mujje wano mu Texas. Tuli mu kutuuka wano mu Texas, tutuno mu mmotoka tuli mu Tutuno mu mmotoka ssebo tujja. Okay, kale. Yes sebo. Wano tutuuse ku stage ya boda kumbi. Wulira emboozi, wulira emboozi ey'olwaleero. Otegeere obuzibu bwe tutambulira. Eh? Muggyeko. Si ey'abasirikale. Eh? Be bano? Baba n'abasirikale. Akyusa emmotoka. Gwe kyusa emmotoka tutule tudde wali eri. Eh? Erina abantu beewambye emisinde gyebadde edduka. Naye dduleeva akatima okawulira katandise okukankana. Tobisobola bino. Abasajja nze ekibuuzo kyange kiri nti lwaki bamukutte bamuleese eno? Anti babbi, babbi. Ffe tubamanyi babbi. Tubamanyi babbi byebiri mu ggwanga. Namwe mulina okwebeereramu mmwe nga mmwe. Anti twebeere. Mwebuuze lwaki bakutte ye anti ne bamuleeta eno omuntu yenna gwe bakutte bagamba mujje we tuli. Anti twagala kumanya. Nedda. Ssebo abasajja basibye abantu baffe mu bintu by'okusaaga ssebo. Abasajja bano babadde banjikuba kimutwale kino ekintu babadde batwakinga abamu ku ffe. Okitegeera nga baagala kubalya. Nga bakubidde ku ssimu. Nga baagala kutwala ono naye babadde bamutwakinga dda. Aliwa? Twakawutinga zonna zonna zaakola ng'ono bamuyina. Ate owa boda gwe tukubidde leero? Anti tumukubidde leero kisoboka nga kibadde kisoboka nga baye balina engeri gye baataapingamu. Kiyinza okusoboka. Sama kirowoozeeko. Baabo ba boda bazze bamugoberera. Okitegeera? Sama olaba gaali nti nno yeevuga yekka. Kalabika kaddala. Sama okitegedde? Okitegeera kye nkugamba? Naye Sama, bantu ki abo? Aba boda ne bagamba mbu wakwata owa boda omu ne bamujja gye bamukwatidde mubeereemu nammwe. Kituufu. Bagayi bali ku mmwe. Obalaba entambula yaabwe, olaba entambula yaabwe. Sama obalaba Obalaba? Ali mu maaso yeevuga yekka. Nedda genda, genda erigenda. Mwandibagoberedde. Tubagoberere biki naawe? Kati tugenda bagobera tuli basirikale, tetulina muntu, tetulina kintu kyonna. Anti bali tulinnya akagere, just ne we tukuba piki bifaananyi naffe ne tuwanikayo. Tuba tubakuba agenda okutwala wano essimu nga ngiteze. Mwana emmotoka era bajja giraba. Nze mwana olewa emmotoka naawe omanyi. Okay. Kitegeera. Tewali ky'otamanyi. Hello? Hello? Kaakati. Olaba emmotoka ebayiseeko ng'edduka emisinde drone. Ogirabye ebayiseeko awo ng'edduka emisinde? Olabye emmotoka ya drone ebayiseeko ng'edduka emisinde? Eyo emmotoka gye tubaddemu abasajja abo abo abasajja tubalabye bayaaya abo bayaaya abo. Abo abasajja bazze batugobe. Tugenda kugenda ku poliisi bakutwale, tujja kukubira balooya baffe essimu bakuggyeyo. Abasajja balina piki bbiri, si kyo? Abasajja tebalina piki bbiri? Anti abo abasajja ba poliisi, abasajja ba poliisi tebalina piki bbiri? Eh? Naye baagala tulya. Duleva ali kankana. Kanene. Eh? Okatomedde? Hello? Umaru. Kaakati abasajja mbatuuseeko abapoliisi. Abasajja balabika bazze oba batugoberera nga bagoberera omwami oyo gwe tuyise. Abasajja bali ku piki bali bana. Owulira? Abasajja ba poliisi. Eh? Ffe tubayiseeko ne tubeetegereza ng'enkola gye bali okukolamu ebintu byabwe si nti balikuuma ku luguudo oba okitegeera. Kati ffe tubagambye omwana bamutwale. Eh? Baba leka nveemu, leka nveemu. Leka nveemu wano. Omwana bamutwale. Ffe tugenda sindika balooya baffe bamuggyeyo naye nga ffe tetugenze. Okitegedde? Wangi? Wangi? Eh? Leka nsooke nkubire omulenzi nja kukubira. Anti yanguwa onkubire tulabe ekigenda mu maaso. Yes, hello. Wangi ssebo. Abasajja mwabagambye. Ate tubagambye ki? Abasajja nga banyiivu. Abasajja tubayiseeko ssebo, owulira? Wuuno yogera n'ono akubuulire. Muzeeyi. Muzeeyi. Wangi ssebo. Mbadde nsaba ompeeko ku afande njogere naye. Aa ono gundi Wangi? omulala gunnyonnyola. Ono Umaru eyatumye Umaru. si afande. Umaru, Wangi? Wangi? kankunnyonnyole. Tulina okwebeereramu Umaru. Ffe tuvudde eno nga tulumbye basajja nga tumanyi basirikale batuufu, owulira? Tugenze otuuka ku basajja bennyini tubatuukiddeko ddala nga bali ku booda babiri n'owa booda yennyini ali kwevuga. Owulira? Nkuwulira. Wa booda ki aba booda abasinga we bakwata biggweera awo. Kyokka bano bagenze ne batugamba wonna we muli twagala basangawo tubawe owa booda abawe ebintu byammwe ffe tumutwale okakasa gyekiri. Kati mwe musazeewo ki? Anti kati ffe tetusobola kukima bintu ebyo olw'embeera mwe tuli. Tubadde tubalumbye naye tubatuuseeko ne tubeetegereza bulungi ne tumanya nti baki balina omupanga. Abasajja bayinza okuba bazze batrackinga oba ssimu yo ggwe gwe tukubidde oba ne bakola biki nga bazze batugoberera okuva ku makya wano we tusiteeginze. Kuba tubatuuseeko nga ne booda zitambula endala. Nga n'abantu tebali kudduka bali ku booda bali okwo babiri ddala patrol ki eyo n'okolera leero e Kasangati n'ovaayo n'okolera ate Empereerwe n'okolera ate gundi ddala patrol ki eyo. Omanyi kye okola? W'olivaawo funa gy'ogenda weebase bireke. Mpaka nja kukubira essimu. Eh, lwaki? Bali kungamba n'enamba y'emmotoka bagitutte. Ah, emmotoka gye mbaddemu tebagitegedde. Tebagitegedde ssebo. Emmotoka gye mbaddemu tebagitegedde. Kale. Ebadde drone. Ebayiseeko speed. Owulidde ssebo? Ayi n'emboozi egenda okunyuma. Sama owulidde abasajja bali mu kuba tugenda malako. Ate Bannayuganda bye tuli olwanira ate otuuka naawe ne bikuwayo ne bikulaba wuuyo Sama wuuyo Mighty. Eh? Ababoda kiggwera awo bamukwatidde kati bye biki ebyo batugamba mbu ate batuleetera ebintu mbu ate bamutwale mu gundi. Ebinayuganda Kiggwera awo, bajja bisiru. kutuwa enkya. Eh, ovaayo n'ogamba oyagala laba abasirikale Ebinayuganda bigamba Mighty tuwe selfie Sama selfie maama. Eh, twetegekere program naye Naye gwe drone ebaddemu nalweddemu abantu kubanga omuyanga mpiseeko weeba ati n'agiku Ebadde egenda kugenda mwaka akakoona. Naye kati tupoweko wano, enkya tunoonye alala we tupowa. Naye bambi sama sama oba gwe sama kale gwe kale obadde toli nnyo kale gwe yadde olinye naye maiti sikuleetera bizibu kwegayiridde nze ne maama alinze mulambo maama buli olukya ng'alutiikinga buli olukya n'ankubirako nga wendi ng'alutiikinga alinze omanyi akeera nga omanyi okeera ogenda kufa ate nga sigenda kuzikiza tulina obanja akalulu kaffe eh, muganda wange sama tugume mwana wa maama katonda yasinga omumanya olwaleero luwedde anti kati eno woteeri eno woteeri ombijjo kale bagenda nakuteeka bifaananyi mu woteeri oyo wajja lwaki bagenze wazzaake batuuseeyo batya naye nkya tugule obusikaati tugule ya tugule obusikaati sharia noyambala ngaomuwalabu okimanyi ogenda okimanyi ogenda ne mukatale nowekalakasa nsaliraako ebirevu anti oteekawo kano akabawalabu abakyala abakyala balingayo ssebo ng'ayambala alabikako maaso gokka naye ng'ekiro ssebo omusanga yeekalakaasa tukeere ku makya sama otaddemu akasikaati kakonda eri eri nange ndi kawala kanno kajati eh? tukikole ate kati twebere keera ku makya noyambala shaliyayo nogenda otwalira abaana babasiba emmere novaayo enkya nononya dress code endala mpaka webanakusanga bali kuyiseemu kuba hey, eh, newoyogera ofa newotayogera ofa mwana wuli yafudde muwere abannange ah, waliwo akuba wangi muganda wange wangi yes sebo kati kola bwote Bali tebagala sente za mobile money bagala cash. Yes sebo. Eh. Kati bakutte mbugayi bamwagalako sente zaaki? Wanje? Baagalayo sente meka? Okay, mpulira taata katutaase omuvubuka tusooke tubiveeko bino tutaase omuvubuka. Baagala sente mmeka okakasa banaamuta? Bagenda muta nti yagenda okukwata sente okitegeera. Anti kaakati kyeŋŋamba ayagala ssente mmeka? Ayagala 50,000. Batwegayirire bakubire bakkirize tubatereko 30,000 naffe tetulina muzeeyi. Anti kola bw'otyo. Essimu yo togifuula bize kansoke nkubira ono omulenzi anti bo baganye okumpa essimu yaabwe baganye n'okukola ki okukwata essimu endala. Kale kubira omulenzi ankubire sigenda gifuula bize. Teyagenda kukubira wali amuganye kanaye. Mukubire kati. Wangi? Mukubire omulenzi. Eh? Sala kutuza na lufeenya zaake. Singa tukutte vidiyo nga Hello? Hello, wangi muganda wange. Hello. Hello? Hello? Kati nga tayogera. The Airtel customer you're calling is on another line. Please wait. Please wait. Abadde omusibe ani amuwadde omulimu gw'okunaaza layini? The Airtel customer you're calling is on another line. Please wait. Ani yagubizza layini? Atuuka The Airtel customer you're calling is on another line. Please Ani wait. amuwadde omulimu gw'okunaaza layini? Banne mutusenzezza no mutusuzizaako. The Airtel customer you're calling is on another line. Please wait. Tukubira gwe bakutte lwaki kati anaaza layini? The Airtel customer you're calling is on another line. Please wait. Ani amuwadde omulimu gw'okunaaza layini? The Airtel customer you're calling is on another line. Ate Please ziraka wait. nyingi alina kozi eza mango ezakaddiwe The Airtel customer you're calling is on another line. Please wait. Omutegedde ndowooza alina kunaaza ezakabaka kettu zaadibira mu sitoowa. Agaanye. Wuuno akuba, wuuno akuba, wuuno akuba. Wangi? Blood. Wangi Blood. Enamba enamba y'omulenzi ogirina. Ey'omulenzi? Angambye amannya ereeta Serunjogi. Muteereko ssente mmeka? Wangi? Muteereko ssente mmeka? Just 4,500 abadde abawaddeko 1,000. Ani Umaru? Wangi? Njagala tubeere bantu bakulu muganda wange. Owulira? Nkuwulira. Akantu ke mbadde ntumye omulenzi ka 1,500. Wendi siinaawo yadde 100, ssente ezisigaddewo ndi kutambula. Obwedda ngaba ssente mu bantu mu baana b'abasibe. Siina yadde 100. Kati buli kimu nkimanyi. Munnyonnyole abasajja tukendeeze lwakiri wano sama agattegatte nange kuba tolowooza nti ngenda genda live nti batukutte nsondera ssente bwe ziti. Anti kati Sami ekintu kiri bwe kiti. Nze omanyi kye ndikusinga okufaako, saagala mulezi oyo atwale mu kifaananyi kibi, oba okitegeera? Anti naffe tetwagala era tulwana nnyo abaana baleme basiba. Sama owezaako 30,000 ogwo? Sama alinako 2,000. Umaru. Kati kola bw'oti, olinako ssente mmeka? Bannange, kankebere wano ndabe. Kola bw'oti Sami, genda kola bw'oti. Njagala muteerako ssente mmeka? 30,000. Kati mutereke gye 30,000, omanyi ky'oba okola? Essimu yo waba akubye gifuule bize, okitegeera alwane ng'omusajja ezisente oziba zituuse ku ssimu ye ayogere bagamba nze zino ze ndinako tetuli mugamba nti ffe tulisindika ssente okitegeera nze mugambye abasajja bagambe bali basajja banaye kirabika tebali kuntaasa nze nkubidde muntu mulala antaase bante oba okitegeera. Osobola okwogera ku ssimu nga w'osoma ennamba yaawo. Enamba ye? Sigala ndabe. Yanguwa nti nnyizeemu gumu. Wandiika 0706 51 51 3 69. Okay. Angambye Serunjogi Ronald naye nga Serunjogi kasita olabako Serunjogi. Ekyesatu kyange nkimuteereddeko mullo aveeyo. Serunjogi Ronald. Robert ya. Kaakati akawaya ke mbadde mutumye kagenda kukola pulogulaamu yange ntebe mu ntebe nze nfudde nkoze ntya kati mundekeredde wangi wangi muzeeyi. Sooka osigale w'oli ngenda musindikawo oli ofune akantu ako naye njagala njagala okutegeera. Baaba kaleke sikyakaagala. Owulira. Akakuleetere akakuleetere sikyakaagala navuddewo nadda. Kankomerezaawo wano. Okay okay nze sikyabamanyi sinnakabatuma nako nze nga nkaagaza ki nze. Aya. Nze musindikidde zituuse ssebo mukubire. Kale kansooke mulinda nge mufuneko ndala. Azifunye wuuno mukubire. Okay. Nga nkaagaza ki nze? Ako akantu akatono ennyo nga lwaki nkaagala okwekubya emiggo nakooya akawunga. Mwoyo babalya ssaawa zino eno ani agenda okwogera bonna bonna baasirika abaana bangi babalya. Ekyali ayogera bonna bonna baasirika baatya. Baabakwata ne babagamba ggwe oli ayeerwanirira oli mugagga bonna abali mu struggle baavaayo basirise. Blood mwe temulina olaba yadde biki naye okuweereramu kulina kubeera waggulu kiba kyetaagisa ssente nga munaku okusula mu Serena sula mu Serena naye nga tebakutte baabo kubanga gwe eddoboozi abantu balinamu essuubi lingi. Bannayuganda olowooza babimanyi ebyo kati oyo gwe tuyamba tetumumanyi tabadde mu byaffe. Naye gwe drone ogirabye. Katulabe oba bazifunye tulabe gye biggweera beerako. Hello. Wangi. Kati nga omaliriza otya Umaru? Omulenzi bamutadde. Bamutadde? Asasudde ssente mmeka? Nze kati simanyi kuba zo simanyi ambuze oteseko ssente mmeka koze okebera message yo. Akantu akakuwadde? Akantu nja muganda ajayitira eno ku makya. Abayaye tubalabye ne tubayisaako emmotoka sipiidi ne tubagamba bamusiba mumusibe. Bangambye mbadde mwagala batomera. Tubalabye nga banyampi naye muba mutya ku boda asirikale mwepanze ate mbu mutuleetedde omusibe ate omusibe y'avuga. Omwana wa boda nga bamukutte ggwe tomanyi w'alinza kwetaasa ng'omuwadde ekiwubiro. Basajja bagala basajja bagala tutomera omu okozesa abasajja bagala tutomera. Mbagamba baganda bange. Naffe tuli mu bizibu bingi naye neda nekanzijako ku simu simu siyaako nekanzijako nenkubira ono omulenzi agamba nga takyagala kwata simu zaffe. Batiddemu nabo babadde batubaze naye boyi kata ate ate kati kata batugwemu naye mwana ebintu bibizze ebintu byo si byangu muganda wange mubeere mubeere careful wonna we muli omuntu okukubira Kati kiki? omuntu okukubira essimu ng'alina byakwebuuza tomutegeera bane muteeke ku waiting. Omwana n'amasimu kati agajja nga mbwa nnyo lwakuba just twebeereremu bwezi temulwakubira essimu kasita olaba nga byayogera tebikwatagana naye jjukira waliyo abasetinge ng'ajja kwogera layini nga tava ku mulamwa nga toli kusente tojja mukwata nsobi akutomeze so kati just olina kubeera ki naye awo kasita tusula bali fine. Kale muganda wange kale mubeere bulungi. Ngenze Saala yoza agenda kira ku makya. Ah, nayoza engoye. Eh, amazzi ngenzeyo nengatereza. Ah, njagala funa ssente nsooke nveemuuko mwana mu Kampala muno eno temuli seefu neesuuleko awalala gye mba nkolera pulogulaamu zange. Jjukira muno mujjudde kamera z'omusajja mwana. Ate nga siri lwedde kuzikiza naawe obimanyi. Abaana bali mu makomera. Robert ali mu kkomera. Abaana bangi bali mu makomera. Ate ffe abasobola okwogerako. Kati ffe katwesaddaake mwana ggwe ensi naye ng'erina ky'etegedde. Naye laba oba totambulatambula n'okowera eyo ku bensi. Tobeera bensi terina mbwa ng'okoyedde era oli mu kuzunga. Anti kati labayo mbakuba ne miliyoni zange nga ttaano nga ziri wali muganda wange. Ofundako ngamba nja kugenda nsulaasula ejjinja nveeyo nsulewa nzannyisa akasente ako eh. Naye kati wensuze tolina kyakulya weetaaga oli akukubirako akuweeyo omutwalo bakubira nnamba yo oli gw'okubidde gwe batandikirako era byonna omusajja agenda tulya nga yayagadde mutabani wa Map Media bamuwambye kati kati ssaawa nga bbiri emabega. Wa Map Media Ronnie, Ronnie Transporter, Ronnie the Transporter. Eh. Bamuwambye. Bano abasajja bakukima wonna bakozesa essimu zino zitracking ate tetuzeewale byonna Katonda yayamba naye olwa nga tondabye Eh, kuba Uganda yonna nsirifu tobamalaako mirembe gwe osirika ne mulabirira omwana wenkomawo nga ntandikira awo we sitadda nga mulabirira famire yange we bagitwala ah, nga muzaala abalala. Naye gwe sente bazikomezaawo ku ssimu? Sente sinnaziraba abasajja bakubireko kuba kati sirinaako yadde wendi nina wendi nina okeera ovaawo sirinaako sente kankuddire blood. Okay. Okay. Eyo embeera mikwano gyange ababaddeko nyamba onsheyaringireko audio ezo kubanga ebintu we bituuse tuli mu buzibu twamala dda okwesaddaakayo abasajja ssaawa yonna batulya ye risiki ekyasinze ate omuntu nze kino kati nga nze nkikola bwogu omuntu ansapootinga okunzizaamu amaanyi ye mukadde anzaala Ye yaŋŋambye mwana wange nange kankikolere eggwanga bw'oba ky'osazeewo yamba banno. Neeyazza mwenna abanfolowinga ne musobola okuntaasaako munnange. Abamu abammala amaanyi mwebale nnyo mwebalire ddala. Abakomentinga ku gundi zange nti musindise ssente mu mesegi ng'ate temuzisindise. Bambi ekyo kyemukola kikyamu. Omuntu omu alowooza tulina ssente. Leero twakakeera era n'ebizibu ebyo nga w'obirabye n'abantu benva okutaasa. Teekako emmotoka amafuta nga ate tulina obataasa tebalina misango. Tebalina misango mukimanyi bulungi. Nkugambye olunaku tulisiivinze 90,000. Kati balirire emmotoka si yaffe, obalirire amafuta, obalirire abantu abo sente ze tuwaddeyo 5,000 etaano. Munnange ne kye tulina tukyeggyeko ne tusigala nga tetukola ki, tetulina yadde ekikumi. Weeyongere okutusabira n'okusheyalinga gundi ze tuba tutaddeyo. Eno peegi nabagamba mpaka ntebe mu ntebe. Wekera ku makya ng'evuddeko togiraba, ng'oddamu osaakinga Damaiti Family, nazibateereddewo eziwererako ddala zonna. Mugende kale nga muzirayikinga olw'embeera eno, zonna zibeerewo. Eno weevaako ng'eno eddako, ate nazigabidde abantu babe nga ne wemba siriiwo bapositinga ebyo ebiri mu ggwanga ebibi. Ono omusajja mulina omuteeka ku pulesa atuwa akalulu kaffe. Tetulina kwetuulako bavubuka bannange. Kati tuba kubeera mu Uganda nga zino essimu n'abakola kyendi okukola muli abantu bataano. Ndi muntu omu ndabiridde abasibe b'e Masaka, ndi muntu omu mmanyi famire z'abano abali ekidde ekidde eno gye babatwala, baganda bange gye bali, famire zaabwe zirina okulya. Ebintu byendi okukola senga aba Nuupu baavuddeyo nga bya kiyaaye ne bagamba oyo mumwesonyiwe, naye omulimu gwenkola Honorable Zaaka agusiimye, Pulezidenti agusiimye, bonna bali kungumya bugumya. Bannange ndi mu buzibu baganda bange, naye ne wemba ŋŋenze Katonda amanyi kalenda yange. Tandikira awo, yamba yamba abaana bo bambi, nkwegayiridde temwetuulako, mbeegayiridde temwetuulako. Temumanyi Museveni kyakola baana bammwe, temumanyi kye batukola. Ababadde banjagala mugenda keera ku makya nga mukaaba, babagamba ne wooyogera ogenda fa, kino kiri atabaala neyasigadde ewaka. Abasajja tubalage nti emitima migumu ejja ddala, tuve mu lugambo tufuuke Kyagulanyi. Mbeegayiridde, Tesi kulwana nti tubakunga kwekalakaasa, Nti tubakunga kuluutinga. Tugenda kusituka ennaku z'omwezi nga 26, ngenda konfaminga bulungi, tugende tubanje akalulu kaffe. Tobaako gw'okuba, tobaako gw'ovuma, situka tambula mpola mpola nga tuyingira ekibuga okubanja akalulu kaffe Byabakama gye yakasibira. Tetuluutinga, tokuba muntu. Bana enkwegayiridde, bino ebintu tukeera ku makya, fukamira Katonda we luba nga lwe yakuteekerateekera ogende, togenda kwewala kufaako. Muganda wange, abamu beebuuza lwaki Saamu yali wabweru saawa zino. Muna enyinza okubeera wano nga ndiwo lwa nsonga. Waliwo ababadde bagenda okufa, abaana abato, omukazi tugedde mujja mu ddwaliro, bankubidde essimu, obusente bwonna bwe nabadde nabwo nengenda mu ddwaliro okuggyayo omuntu. Mukazi wooli ng'azadde, bbaawo ali mu kkomera gwe yali azaazizaako, okimanyi olina olekawo ssente. Amasimu bakubira nze sirina bivaamu, neewaddeyo, feesi zange bazimanyi, newendagawa ndi mu kutya, ntambulira mu bunkenke. Bambi mbeerera awo, nsheyalingiraako, nsabiraako kuba nnyinaffe abali ofiira mu biyumba, kuba nnyinaffe abali ebweru ababonaabona, baganda baffe, mbeegayiridde. Mutabani wa Map Media mpulidde bamuwambye, kati Saamu yaddako. Kati Saamu waaba agenze, enkya ki ekiddako? Gwe weebuuza ofunye otya amasimu ago gonna ng'eno evaako n'obako eno, eno evaako n'obako eno? Kitegeeza ndi kukola omulimu ogw'amaanyi gw'otamanyi. Amasimu nga 30 n'ogawulira mu college, ekyo tosobola kitegeera. Kyembage nti guno omulembe gwe tulimu gwaki? Gwabavubuka, tusobola okukozesa amasimu gaffe. Kati abo babakuba nga bassa omuntu, eyo information mbadde njirina. Mpaka tulwaniridde omwana ne batta piki ye ne tuwayo akasente n'atasula mu kkomera. Kati gwani atasobola lwanirira muntu oyo nga tonateeka mutwalo wano n'ogunywamu eccupa ya bbiya n'olya embizzi n'osaasaanya n'okola ki? Nkulaba nga taata eyalekangawo famire ye n'addeyo n'alya embizzi, abalekedde binyeebwa, ate n'akomawo nga ne ku binyeebwa ayagala. Abo bataata tebaafunanga mikisa, era abo boosanga ku myaka 90 nga baalina amaka, eh? Ng'akulaga bulazi kiri ekikonge kyali kya mutu, naye embugo zonna saafunako. Katonda yamala tunula mu mutima gwo nti tolina mmeeme ebeerawo ku lwa munno, tolina mutima gwagaliza. Ababaddeko neyaza neyanzeege, nabagambye essimu yoolerero, era kyova olaba ndwawo. Gwasobodde n'owulira oba n'osharinga ne munno. Ate vidiyo zino muzisaleyo muzitereke kuba bagenda kunkwata bantulugunye bankube bankube batuuke ku seerikutta obabulire password bagende nga bazisangulayo bazisangulayo kati gwe kunyumidde kutteko ng'ogijjayo ng'ogitereka. Aha, n'ekirala njagala kuyisaawo ekintu pulezidenti kyapositinze mwenna abaakwata obululu obubbe ne musindika gundi zammwe mwebale nnyo mwebalire ddala n'abazirina mweyongere ozitereka ku nnamba pulezidenti gy'asindise okwo mu kaseera mpaawo kaaga tukomawo ne paate to robodobo style buya pulezidenti yabagamba agenda balaga scientific campaign ezitabangawo ng'ate za bbeeyi mwaziraba kakati tukoma mu lobodobo style twakuba akalulu naawe twakakubira baana baffe maama ok musule bulungi baganda bange tusisinkane ate enkya ku makya mwe abasindise odiyo zammwe zensookerako okupulayinga ku makya ezimu then ate mpabulire ekiddako ekigenda mu maaso ennamba ezo zolaba ezireeta nakayiza viki kwoteeka obuyambi bwo Enamba wetaleeta Nakayiza Vicky bireke. Waliwo enamba ze nakozesa nakava mu kkomera ne nteeka ku YouTube. Nawulidde abamu nkubira mukyaziteekako ssente. Nali nnoonya ssimu, essimu ne ngifuna. Essimu we nagifunye ne nnyongererako obuntu obulalalala ng'akantu kano ke mukubirako amasimu. Eh, oba okitegeera. Ebyo byo saabisabye muntu, sinajjako wano ku live nti mugule kino mugule kino. We natunda ekifaananyi kiri amannya gammwe nagateekako gaago. Wenfunira gaapu nkitwalayo. Omukyala eyangulira ekirala kiddewo bali kikola maama saawa yonna ngenda kibalaga ekirala. Kino kyo namala okiwandiikako amannya gaakyo. Kye natunda ne nfunako ne nfisafisaako ne neetetenkanya. Ssente nga we muzimpadde leero 90,000 gye mumpadde nsaasaanyizza abiri n'okusoba. Oba okitegeera? Kati mwe eyo embeera baganda bange. Waliwo omukyala azze na ansindikira 60,000 by the way mbadde naakava ku live n'azinsindikira. Mami nzirabye era ndabika kwe ngenda otandikira enkya. Beerako ojja laba omulimu gwe zikoze. Katonda ng'atuwadde obulamu. Mbaagala nnyo nze Okanya Sam owa Damite Family munnange Robert gwe tuzannya naye akyali mu kkomera mweyongere okumusabira. Ku lwa Katonda n'ensi yange abankuumire.